Atumatunga banne Uganda webako wa omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni atumatu chadachi ne bannazirwana ko oba bayite bannansiko oba ba veterans atumatu mbukambwe obwechitalo bayambalide jeno Yoweri Tibabura Museveni ebyatutwala munsiiko emyaka asatu ejiyise atumatu byebigenda maso mu ggwanga erya Uganda ku PROJOURN media gweyona josinzira okubanga kumukutu kwoli enkujukiza nti atematu Haji Mukisa Karim wali okubanga te akwasaganyiza ku nsonga eziganye kafuluka nsumbuwa muko na ye tujja kuba tutambula mpola mpola na ye nga Happy New Year anayuna jemusinzi ida mwebali kubanga kumukutu kwemuli nenga badicho gamba omukulu Haji Mukisa ate Karim yewayo kubanga kuyamba kunsonga eze nja ulo ate mwatu mwita nire togenda kwejusa na mumbere yo Jordan Abdabi Saudi Arabia mbagamba moli big nyo yona jemusinzi ida okubanga kumukutu kwemuli ate mwatu chadachi banansiko mbukambwe wechitalo baga mba tuagenda munsiko okubanga ate mwatu tulwanirira ekiwamba bantu ate mwatu nebikolwa ebyomutawana omwerere obabiite brutal acts na yate esawa zino chetutandise okulaba ne bagamba nti tukiriza omukulu jeno Yoweri Tibabura Museveni teyandibadde musanyufu nga ne famire ye oba abantu be aba famire oba abenganda ze bawambiddwa ate mwatu ne batwalibwa ne batekebwako emisango gye batategeera ate nga nera teri muntu abatute mu kkooti nagamba nti ebintu bino byetwalwanirira emyaka asatu emabega era nga mwatu ebintu nga bino okubaawo tulabye empire z oba chebaita kingdom z oba embiri nga onagamba nti olubiri tulabye ebifo bingi tulabye abantu bangi abanene ate mwatu nga bagwa tubalabye nga bagwa tulabye nsinga ekyuka na ye Tibabura iye wabaya iyo direction jakute ati mwatu na ye achimanyi bulungi chicha yolekera otandike bintu ngebyo ati mwatu obo genze banansiko baba ite wa veterans bino babyo gerede omukulu jeno yewe di Tibabura Museveni na inga ku PROJOURN media likinga commentinga ero subscribing tu yongere yu wena atawanizibwa amajini emirimu jagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabulanga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akujjeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango soko birango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.